Sala ez'omusumba Aloysius Bugingo na mwenna abasabira ku House of Prime Ministers International esala ez'omuteekamu bwe busubi obukatonda bwabanga tubikako all the time tubagamba temujjangu okwo okuva leero pangenda mu kuziga omwezi 10 omwezi ogujja ogwokuna waliteeka okuba nga waliwo bingi nnyo nga overnight emalako omwezi guno ogwokusatu nga overnight etandika omwezi guli ogwokuna netukugamba kyenjala okusimbako essira kakati kyanakuza omwezi nga 10 omwezi ogwokuna omwaka 2020 olunaku luyitibwa Good Friday tugenda kusiiba ffenna tusule ffenna mu ssaala ezo ezitufuula ab'enjawulo ennyo. Okay, onagamba ati anti kituzi health drink ekyokunywa ekikakasiddwa ekitongole ekyekebejja omutindo mu ggwanga ekya UNBS ate bagamba nti waliwo ekyokunywa kyogwanidde okunywa nga tokyegengedde namu ekiyitibwa kituzi. Kituzi akolebwa mu katiko n'akolebwa mu green tea n'akolebwa mu mubisi gw'enjuki hane nebalokuba kusengejjera akokunywa maridadi sana bagamba kituzi akacupa kamu akamezi 13 kale kunusu 10 lumuloka ate wandi badokanywa emirundi 3 olunaku ku makya lunch time n'olweggulo olubuto ne lubeera nga luteredde. Kituzi ajja kuyamba okwoza mu misuwa okukendeza ku chances z'okufuna kansa. Kituzi ssenyiga ojja kubanga omugobera ddala. Kituzi ajja kubanga akufuula muntu wanjawulo nnyo omusubuzi musange mu kikubo atoba ku factory eri ebushenyi siwewoka bakubire ku simu 078 730 5 oba 078 mwenda. Kituzi health drink, have a healthy life. Wewawo ate musinguzi Peterson, Lil Joe, Lena Price, Levikson n'abalala bangi nnyo bagenda kubanga bawerekerako omwana ow'obulenzi Afande Johnson. Enaku z'omwezi nga 21 gwe guno omwezi gwennyini gwe tulimu ategese concert oba ekivulu ekitaaguluro agenda kubeera mu bitundu by'Embalala wali eri ku Agip Montel. Sente tasabye empitirivu nnyo gugenda kubeera omutwalo gumu okuyingira ate emmeeza egenda kuba ya mitwalo 5 gyokka bw'oba owulira nti okoleddwamu omulimu okuyita mu nnyimba eza Afande Johnson jangu tugende tumuwagire Embalala enaku z'omwezi nga 21 March. Bangi nnyo abamuwerekeddeko era nga ne Salt Media tuli butoola naye tukitaddemu ssente anti ffe mu nnyo. Okay. Njalo kugamba nti ekitabo ky'omusumba Aloysius Bugingo ekitibwa A Journey Untold ngabo kirengeraawo kyafulumye dda ojja kukisangayo wali ku East Africa Book of Records bakifulumisiza era ku offices zaabwe gyekiri ku South Point Mall wali Kabalagala ojja kubanga okiraba genda ku Jet Jewelers eri ku Grand Imperial Hotel ojja kubanga okifaanana Canaanland House of Prime Ministers Makerere Kikoni era nayo ojja kubanga okifuna siwe okawo ojja okujja ekitabo kino naye ne mu kifo ekirala ekitibwa Angelina Bookshop ekitabo kino ojja kubanga okisangayo. Wano ku Salt Media tugamba nti buli kibuuzo kyonna ky'olina nga kikwatagana ku Salt Media answer ogifuna wano Lungujja oba sikyo wali eri ku Zebra Plaza mu kibuga ku bitala ku Entebbe Road awo ojja okusanga office yaffe. Oyina business ng'oyagala kulanga oyina kyonna kye weebuuza ku nkola ya Salt Media awo ojja tusanga oba sikyo kankuwe ku namba eno Jas ajja kubanga akwanukula ekyo kyonna ekibuuzo ky'onaaba olina. Namba y'essimu eri 0392 17 57 84 ate siyinza kubaviirakaawo nga sibajukiza Dr. Sam n'ayamba ono akola ekyokunywa kya Mukama n'ayamba ng'ekyokunywa kino kikuyambako okugogola omubiri kyoza obutwa mu mubiri omusaayi ne guba nga guflowinga bulungi kitegeeza nti ojja kuba weegobyeko ebyo ebirwadde byonna bye weevuma ebikutawanya ebikuviirako omugejjo ebikuviirako ulcers ebikuviirako pressure n'ebirala bingi nnyo. Ekyokunywa kijje mu supermarket eyo ekuli okumpi oba edduuka erikuliraanye. Okumanya ebisingawo kankuwe ku namba za Dr. Sam omukubireko. Esooka eri 0757 56 0047 yesooka ate ey'okubiri eri 0780 17 416 oyo ye Dr. Sam n'ayamba. Tubali tukyali mu mikwano gyaffe abalagana ffe ate studio ne tufuna omugenyi era nga tugenda kubanga tumukyaziza wa kibiina ekiri mu buyinza ekya NRM
Tusanyise okulaba ssebo. Kale mukulu siyaasa simanyi oba okyalina siyaasa. Erinnya sikyalirine naye bw'oba olimpise sirigaana nze Charles James Ssenkubuge. Okay, tusanyise okulaba ssebo. Nange ndi musanyufu okubeerako ku mpewo za Salt TV. Amanya g'omukulu ono ye Ssessanga Abu Kisinde. Ninayo eri eby'obufuzi atatyampalana. Totyampalana. Obufuzi birimu empalana. Siti empalana. Ebyobufuzi bwetulaba mpalana biba byafuzi. Mukulu ono alina experience okunsingako yasobola okubuulira. Mbadde manyi abalonzi ffe tusalawo ng'ani awala n'ani. Ebyobufuzi is mathematics. Kibalo. Kasita ogwa mathematics bwa byobufuzi ogudde. Kasita ka body mask akulema okukozesa. Empalana eyo eva ku banno. Oba ffe abalonzi. Efuluma mu balonzi abasayidi endala gy'ovuganya nayo n'efuluma ku bafero candidates be tuba tuvuganya nabo. Mu mbeera nti omuntu aba alowooza omujja ku mugaati. Kati gwe teeberezaamu omuntu ayagala okujja w'otudde essaawa eno mubeera na mukwano. Kisinziira. Empalana eyita naawo ayine mukyala wange okufuga ow'empalana. Bulungi nnyo. Ne mugenda mu kalulu ka chairman Erusiwanu. N'atakakuwa. Okulula nga ali mu kikya mugongo gwa musajja mulala. Ate nga bulijjo bagamba omusajja oyo yandibanga akukwanira mukyala we. Ekiviiraawo okimanyi. Mpalana. Maama kakusasika. So kati ebyo by'obufuzi. Ensonga ki ekutambuza okujja wano? Ensonga entambuza okujja wano. Kimanyiddwa eggwanga lyonna nti ekibiina ekisinga amaanyi ate ekiri mu buyinza ekya NRM kiri mu nteekateeka yakyo ez'okugogola regisita zaakyo ate n'okuwandiika bammembers abajja. Mu mbeera eyo exercise eno twasanze nti abantu basigadde n'ennyonta eyabadde ey'okugwa olunaku lwajjo embeera n'etwaliriza okwongerayo ennaku mmeka? Ennaku 2. So nga initially programu yalina kulaninga ennaku 7. Erina okutandika nga ennaku z'omwezi 9 egwenga ennaku z'omwezi 15. Kati ennaku 2 ne ziriibwa mu kutraininga abatraininga abalina okukola TOTs. Okay. Training of trainers. So ennaku 2 ne ziba nga ziriiriddwa. Kati ze mwagala okukimanyi. Si ze twagala naye ze twakimyeyo. Kuba ogamba ze mwagala zibanga zikyateesebwako. Naye lwaki temwakiplaningira nga bukyali ne muteekako ennaku z'okutraininga rather than okusooka ate okuteekawo nti mugenda tandika okuwandiisa ate ne mutandikira okutraininga? Twalowooza nti ennaku zino ziyinza okutumala naye twesanze nga ate okuva emyaka 5 emabega ate ennyonta y'abantu okuyingira ekibiina kya NRM yeeyongedde nnyo. Mwongezaayo lwakuba abantu tebazze nga mulowooza bwe munaakyala ku TV ezirabibwa nga Soloti munaabako be mukwasa ekisa ne bajja ne beewandiisa oba mwongezaayo kubanga kibayitiriddeko. Bawadde nakadde abadde tebalina ndagamuntu kufuna. Atwongezaayo olwa dimandi eriwo. Kizibu nnyo oga nti atalina ndagamuntu agenda gifunira mu nnaku 2. Ekyo kizibu naye dimandi okuyaayaana omuntu ajja. For example tulinako mikwano gyaffe betubadde tumanyi nti omupiira gwo bagusambira mu ttiimu ndala naye nga bajja beeyambudde n'okweyambula nze kadi yiino ndiredde okutekinga oath okuyingira ekibiina. Babafumbira magezi. Ate kati amagezi agasinga omulokole bw'aba abatiza akutwala mu Yordani. Era eyo gyokkiririza. Ffe abasiraamu tutayirira n'atoola ashhadu. Abakatoliki bo simanyi bwe bakikola. Kakati ashhadu y'okukyuka okuva mu kibiina ekirala. Ffe tukusatu otekinga oath nojja ne kaadi yo nti nze abadde member wa Democratic Party ekimu ku byo olwaleero ndayira nti nkitadde ebbali era nnyingidde ekibiina ekirimu omusana NRM nga tumusayiningisa nga kaadi agituwa eno. Ezaffe zigenda kufuluma tezifulumirawo kuba kakati tugiyita ndaga yero. Kakati endaga yero nga tetunaba gigenda maaso nange njagadde ngate ku nsonga eyo oyo mwana wa buwala ate tannatuula akyali mwana muwala ddala akimanyi nti bangi abagenda okukuula abantu neesanga fuudde ddala mukwano ng'afumba nagamba kisajja nagenderera kukiryako sente waakyo naye kati ze taata w'abaana ate nange nempulirayo emirembe bangi abayinza okulooza siretumanyi babangi babatono aoga movement ino kantikuleko kaadi yayo neneesanga ngaofumba obunyumizi. Ffe tugamba nti nga ekiwembe kimunyoweddeyo gwe noga nti sinunanga ku sukaali ono kamugezeeko leero noga sijja muvaako nasubwa dda kuba ekyamazima nti okusomozebwa kubeera buli wamu naye NRM ate kye kikyasinga ku birala. Nina ekibuuzo kyange ku oath.
mugikola ku ngege nene oba nange singa mbadde munnakibiina kya DP nga ngenda kwewandiisa wali okuva lw'osalawo nti nyingire NRM level yo eba yenkanankana n'eya national chairman kuba singa ebadde kampani omugabo guli gutya guli gumu kakati level zigira mu bukulembeze naye gwoba tonnagenda mu level ya bukulembeze mu NRM fena twenkana era ekyasalibwawo gwe ne woba fedde gw'oyagala okuyingira NRM ojja n'enguguuzo ne tuzikutikkula ntegeeza kaadi n'ebiringa ebyo n'otekinga oath tekiriiko mutendera wogenda okwewandiisiza ku kyalo enteekateeka eyo weeri okwewandiisa kuno kulina mu ngeri yonna kyekunalifayingamu kaadi yange bwe mba ngisirikidde ey'ekibiina eya people power terina kaadi Power kiri awo kozesa kyakulabirako kisindesinde lwaki oŋŋaana okukozesa ebyokulabirako gwe kozesa ekikyo byenjagala kubanga nebbanga ekyokulabirako kiba kyakulabirako people power terina kaadi sisi kibiina oli alina kaadi ye eya democratic party bajja okwewandiisa mu NRM muliiza okumanya nti yewandiisa dda era bwagisirikira eri najja n'afuna n'eno mukimanya mutya ekyamazima okuggyako ogwo omukisa asobola ogukozesa gwe tutamanyi naye bammemba baffe abasinga tubamanyi ate tumanyi nti ono mukulu Ssenkubuge ye aguzanyira eno kakati tolina ngeri gy'oyinza kujja otugambe nti ndokose ng'ate kanzo n'entalabuusi tobireese ku mmeeza tukakasiza ku ki nti olokose naye ate nga yirizo zisigaza olwoba olokose zireete tuzookye tutegere nti weeyambudde osenze Kristo era bazisula wali okuzokyanga guba mutima mubi lwaki temukuŋŋaanya bintu ebyo ebyo ebya DP ne mubyolekeza aba DP ne mugamba tubanyaze bano ebyo ebya FDC tubanyaze bano embeera eyo ne tupromoting obumu tubupromotinga naye ekyamazima nti mujjawo oyo aba mujjawo omukyalo oyinza okumuleka ewaka nga toleseewo ssente n'agumamu naye ekintu abakazi kyasinga obutagumiikiriza kwe kumanya nti waliyo mujjawe kati abantu abo bajja baffe buno bugeraageranye ku bufumbo ebino archive mbalinga ne munaffe ayiseemu waliwo munaffe gwe tutumye okufuna aba NRM abalala Muhammad Wamala yakededda naye nkuba emutataganyizza buli watagamba katukolere wano enkuba nejja neyiikawo nakyuka nadda awalala enkuba ebadde etonya nnyingi katusubire nti tutatambulire bwere lunaku olwaleero oba emuwala nabuwala mbuuza bubuuza abantu ba NRM kyekimu ku kibiina ekyagaba kaadi nnyingi abamemba abakyo nga bazirina kati zirina land void zafudde zirina land void kubanga eyo kaadi twagigaba nga ya tugiyita membership card kati essaawa eno gye tuyita endaga yero kyova olaba bw'ogenda okuupdating kati register zino zirimu amannya g'abamemba bw'ojjanga erinnya lyomu eriri ng'otuwa date of birth ng'otuwa n'ennini namba ne namba y'essimu kikimu ki ekigendererwa tugenda kufulumya electronic cards kyekigiyisa endaga yero nti mukulu Ssenkubuge oli wa NRM nti kiki ekiraga ng'ojjayo kaadi yo so seeri oyinza ogijjayo nga weyise Ssenkubuge ate nga Ssenkubuge mulala naye nga nno ekifaananyi kyo kwekiri waliwo ekiri tekiniko kyeyala okubuuza mukulu Ssesanga alina kaadi eyewandiisiza etugambye ekyalo wakiyita batya mutungo bbiina ekyokka okwewandiisa kuno kumusanze Kabowa agenze mu registra ya NRM ye Kabowa kaadi ye ebe eri etya kyetusinga okwenkaraginga nti omuntu avudde emutungo bbiina ng'ayagala okwewandiisiza e Kabowa alina okuba ng'akoze bino nga yakola transfer eya National Electoral Commission okuba nti agenda kulondera Kabowa era nga alina okujja ne pink form otherwise gwe abeera emutungo tekiri advisable okwewandiisiza Kabowa eba tejja kudda esobola okudda naye ekigendererwa kyayo ki ekigendererwa si kuwandiika buwandiisi wabula tuwandiikira abantu mu kitundu mwe bagenda okulondera
kimanyi bulungi tuli mu nteekateeka ey'okutandika structures za NRM. Kambuuze kino Nyabo. Singa mba siri mu register y'okulonda nsobola okwewandiisa okufuna kaadi eno. Bulungi nnyo tuli mu kutereeza enkalala n'okuwandiika bammemba abapya. Namwe munasubmitingayo mu electoral commission oba namwe mulinga ebibiina bulala namwe electoral commission temunyirako control. Okusubmitingayo ki? Ate wali waggulu w'amateeka. Okusubmitingayo ki wekitiibwa? Ekibuuzo tugenda kubanga atumbulamu katono ye mwene ddo bwe tudda agenda kwanukula ekibuuzo tuli bwakitugamba tovaawo. Tukujjukiza nti nga nnaku z'omwezi 10 tugenda kwa tukugamba emirundi mingi nnyo wonna woli mu Republic of Uganda oba okyasobola okukola entegeka ezikutwala kwa so Prime Ministers International n'osiba in the presence of God era n'osulayo tusibayo ne tusulayo ate mutulaba kubanga abamu n'obuzindalo ffe tubeera nabo. Fedde sogojewo omuntu oyo eye Dr. Sam Nayamba ono nno y'obumu ku bujulizi obulabwako obukwatwako obwa House of Prayer Ministries International. Bw'oliddamu okufuna omukisa okumuwulira gw'atamuwulirangako ojja kuwulira Dr. Sam Nayamba ng'akunnyonnyola yali Christmas season ng'agenda kusaasanya ssente naye n'awulira eddoboozi erya omusumba Lozias Bugingo ng'awa advice ku butya bw'osobola okukwatamu ssente zo kati kampuni erimu billions of money. Dr. Sam Nayamba akolera ekyokunywa kya Mukama Nayamba. Ekyokunywa kino kigoggola obutwa mu mubiri n'osigala ng'oli mulamu kyakakasibwa ekitongole ekivunanyizibwa ku mutindo mu ggwanga lyattu Uganda. Si kyakutambulira ku dduuka eryo erikuli okumpi oba supermarket osobola okifunayo ku nnusu 10 lwokka mu ssemaduuka wonna ojja kusangawo ekyokunywa kya Mukama Nayamba. Wabula ggwe ayagala okufuuka kitunzi ayagala okusuubula obusuubuzi mu bungi naawe alina kye weebuuza ku kyokunywa kino eno oba kisobola okuba nga kiwonya ekirwadde kyo osobola okukuba ku nnamba zino ez'essimu wammanga gw'omulamu weemanyiza okukinywa omubiri gujja kuba nga gutambula bulungi tegujja funa opportunity erwala. 0757 56 00 47 yesooka. Ennamba ey'okubiri ya Dr. Sam eri 0780 17 416. We tugamba nti tugende ku Kanani teguba muzannyo waliyo ebibala waliyo obujulizi obulabwako ate obukwatwako jangu tusabenga. Okay tukyali naye omukulu Sesanga avudde emutungo bina wa kibiina kya NRM. Wamala bangambye nti are ready twagala kubanga naye tumwa chance eno kwate tujja crossinga over wali dakika embwe tujja kubanga tumaliza ku dakika za fenge bulanga 5 okwere esawe 3 waliwo nga oli ku ring road 1 waffe ewasaba sajja kabaka muwenda mutebi owokubiri kiki ekiri awo olinaani era mwogera kuki gena maaso. Omula Sol TV nange nyongola kuna msako na joli wasota se wasota nyabo nze Mamadi Wamala nange nkedda atukusinkana abamba na kisinde cha Yellow Power banafe ba NRM bagenda maaso kubanga balambika ensonga zaabwe ez'ekibiina oba ekisinde ekyendaga muntu oba endaga yero y'ekibiina nga batesetese nti babongeddemu okutuuka olunaku olw'enkya. Ngenda kutusako munange bakulamuseeka tubere nga atandika n'ensonga ze balina olunaku olwaliro. Wano nina munange Buhenya Muhammad agenda kubanga atubuulira enteekateeka gye balina lwaki bavuddeyo kubanga balambika ensonga za yero oba ndaga yero mu kibiina kyabwe ekya NRM. Oli mutereevu ku Sol TV lamusa kwalewa Sol TV then tukutandike n'ensonga zetu olunaku olwaliro. Amanya Buhenya Abdu okuva mu kisinde kya Yellow Power nga mu kisinde kya Yellow Power nkolanga treasurer. Esewo. Yellow Power kiki? Yellow Power kyekisinde ekiri under NRM ekyavayo ku muntu w'owansi. Mwaito twagenda twetegereza nnyo omuntu gwe bayita omuntu w'owansi wali we badde bayamba ng'omuntu w'owansi bagamba nti owa boda ye muntu w'owansi owa taxi ye muntu w'owansi naye twagenda okizuula ng'oyo si we muntu w'owansi nga ffe ab'owansi ddala ng'omuntu w'owansi be bana babeera mu tonninnyira abookya kasooli abasiika emberenge abasiika obunyama ku makubo abo nga ye muntu w'owansi ng'ate omuntu oyo tatunuulibwako era nga tebamumanyi nti oba gyali nga tebamufaako bawamanyi kuba boda kati nga ffe abali wansi eno ku ground bwe twakiraba ng'omuntu oyo yeraga okulwanirira ng'era tuli ku level y'emu ne tuvaayo ne twekolamu omulimu nga ffe ab'ekisinde kya Yellow Power ne tutandikawo Yellow Power okulwanirira omuntu oyo ne tuba nga twagala tuyiseewo message okuba nga nabo abantu abo bafiirwako babe nga bafuna obuyambi okuva mu gavumenti nabo babeere nga bakola ki nga bafuna
babere bulungi mu nsi yaabwe babere nga bajenyumirizamu kwa bo bali balowooza nti babasudde n'ensonga emu endala yatugisaayo nga Yellow Power kwe kwagala okukomyawo omutima gw'aba NRM naddala abo abanyiivu abagamba nti tebakyabafaako babasuula batinkana bavubuka we batyo tetwagala ffe tuddemu ekintu tukijanjawaze bonna tubasike tubakuŋŋaanye tuyitire mu Yellow Power nga tuli ekintu kimu NRM yaffe tugize ku mutindo tusobole okubeera nga tutambulira wamu. Oyo munnaffe ye Bukenya Abudu ye treasurer w'ekisinde kino ekya Yellow Power ate tulina ne munnaffe vice chairman era w'ekisinde kino ekya Yellow Power tulina Masco Paulson naye katulamuseko tubeere nga tutandika n'ensonga ezibaleese olunaku lwa leero. Mbalamusiza bananga abalabi abalaba Solo TV beebaza nnyo okugiraba ffe bampita tulina Masco Paulson mu kisinde kya Yellow Power vice chairman twavaayo ku muntu wa wansi edda baali bafa ku bana ba boda boda bafa ku bataxi abo balina sente omuntu akozesa capital wa miliyoni 5 miliyoni 4 bw'oba omuyamba ate oba totegedde muntu wa wansi so abantu ba wansi be bana abasiika chapati wansi aboosa kasoli ku makubo bana abaana abali wansi mu ghetto kati naffe mwe tukulidde so ne tuvaayo tukwatire bumu tulabe nga tutuuse eddoboozi we lirina okugenda. Mwame tuna Masco olunaku olwaleero ekibiina kyongezaamu ennaku z'okuwandiisa endaga Yellow kuba baalimala kutandika nga 9 bakomenga 15 naye twalabye nti wabaddeyo obuvuyo obw'enjawulo bw'ogenda Lwengo wabaddeyo kusika omugwa wakati wa MP aliyo kati Haji Mbabali ate ne Haji Kiyimba nga kigambibwa nti Haji Kiyimba yabadde aleese abawagizi ba DP kubanga ateekateeka okugenda okwesimba Lwengo nga MP yalese abatali bannakibiina okubawandiisa ekyalese akasattiro mu kibiina abaga nti muleesemu abantu abatavuganya oba abatali bannakibiina okubawandiisa era ekyawaliriza okwongezaayo ennaku zino 2 bafunikire olunaku olw'enkya mwe nga bannakibiina ekya Yellow Power exercise mwabadde mu following emirundi gyonna okuva nga 9 okutuuka nga 15 olunaku lwajjo entambula mwala exercise yatambudde etya mu analysis yammwe nga abadde bagenda okulondoola okuwandiisa endaga Yellow mu kibiina kyammwe? Esebo obale mukuru wa mare kibuuzo ekyo kyombuuziza ensonga ezo tubadde tuzifollowinga bulungi wabula ate ekyo kyombuuzize kyerwengo babadde batuufu kubanga omuntu ava mu FDC mu People Power bona tubaaniriza so tetuwandiika ba movement bokka wabula ate okusoomozebwa kwe twasanze kuli wamu baatuwadde obudde butono ennaku 3 zokka okuwandiisa abantu abo ng'ate obudde obwo bumpi ate tebusobola naye nga abantu bonna tubakungira ddala ffe tetuwandiika ba NRM bokka wabula n'aba People Power tubanoonya kati ng'ewange mu Ndeeba kyansanyusiza nnyo nali manyi nti tetukyafunayo n'abantu bonna naye ekitabo bwe kyatuuse wali ng'abantu bawandiika bacekinga manya abantu bacekinze nali manyi baagenda naye nagenza okutunula ng'ate bonna bakomyewo bali mu kucekinga bajja nali manyi People Power yabatwala ate ne tufunamu n'abalala abapya abasaba tubagate mu movement tutambulire bumu so n'olwekyo okutongera ebbanga kirungi nnyo abo balwanira bwereere abantu bonna tubeetaaga babaleke bajje abavudde mu DP mu People Power mu FDC tubeetaaga twagala kuweza namba era ffe ng'abavubuka twagezaako okukunga naye obudde bwabadde butono naye engeri gye bayongedde kirungi nnyo tukyaniriza. Mukulu Bukenya Abdu kino bwe tubanga twalabe just mu kuwandika buwandiisi ng'effujjo lyerose bwe lityo n'abantu abalala bali ku bitanda banyiga biwundo essaawa eno ate bwe tunaagenda mu kamyufu ak'okusimba mu mugongo ngono era abantu baleese baganya obbakiririzaamu waga nti yaleese bantu babe kweteekateeka akamyufu akagenda okujja ne babagaana okubawandiisa olowooza effujjo linaabeera lyenkana lite bwe tunaagenda mu kamyufu ak'okusimba mu mugongo? Kyenyinza okugamba kiri kimu nti effujjo lyabaddewo naye ng'ekyaleese effujjo eryo kireka tetweteeseteese bulungi n'ebiseera bye twadde tulina nti ebitono ne tuba nga abantu bakoze effujjo nga balaba ennaku zibaggwako abamu ne babaleeta basobole okubeera nga bayongeddemu aba DP n'abagundi ng'oli ayagala okuyisaawo ennamba ye neesobola okumulonda olw'ensonga alaba abandi mulonze ebiseera biweddeyo bagenda okujja baleme kweregistalinga naye kati engeri gye bayongeddeyo ekiseera kino bongeddeyo n'ennaku ntono bandibadde bongeramu wiiki namba abantu ne beteekateeka bulungi oli n'asobola okuyita ne mu bantu be n'abagamba naye tuli mu kwewandiisa mujje mukebere enkaza mwe mujje mwewandiise mujje muregisteringe tewandibaddewo ffujjo ekisinga okuleeta effujjo biseera bimpi ne kati ke bongeddeyo bagenda kweteekateeka mu kaseera kali tunagenda okutuuka mu kamyufu nga n'obuzibu bwe tulabidde wano wali tujja kuba tusobola okubukolako.
kiba kikoze nga bukyali tunagenda tuka mu kamyufu tekijja kubeerawo tujja kusobola kisolovinga embeera tugikakkanye era tujja kukayita mulungi. Olowooza lino effujjo lye mutandise okuleeta mu kibiina n'endabika nga mwewandiisa bannaffe bano oba bano ab'ebibiina ebirala tebagenda kukozesa kakisaako okulabika nti babatwalako obuwagizi? Tebasobola kutwalako obuwagizi olw'ensonga beffe bannannyini nsi obuyinza bwaffe buli kimu tusobola okukiandolinga ne tukiteeka mu nkola nga bwe kirina okubeera. Ate kikoze na bulungi nnyo ne batandikira wano okwekalakasa kuba wali kiba kitulaga ekyokukola mu maaso tunagenda okutuukawo nga abantu baffe tubalenjenga bulungi buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Era mbakakasa nti akamyufu tujja kayitamu kyaba bakola kiri ekintu kimu batwongere kana akaseera ke batwongedde turegestalinga abantu bulungi tubeere nga tubayitamu tubabulire n'ekyokukola babeere nga bakakkamu tugende okutuuka mu kamyufu buli kimu kijja kuba kitambula bulungi. Ogamba ennaku bbiri ze bongeddemu tezimala naye ate ne zino ze mwakozesezza ennya mwakoze bukozi ffujjo olowooza wiiki ennamba kiyinza okubanga kirina kituusaako okujjako okwongera okwongeza effujjo mu kibiina? Tekisobola kwongera ffujjo mu kibiina. Ziri ennaku nnya ze baatuwadde ekyaleeseddewo ekintu ekyo omanyi wabeerawo katuke nga nkugereze kikugeeza nga batadde wali ebyokulya bateekawo ebyokulya ne babaga nti ebyokulya nga weebiri bingi nnyo naye ate ne bawa akadde katono okufuna ebyokulya ebyo kyokka ate nga baagala okulya bangi kiba kitegeeza mugenda bigwamu bugwe olw'ensonga temulina budde bumala kweteekateeka kugenda mpolampola buli omu ajjeyo nga balaba obudde bukola kibumala. So ennaku ennya zaatulemye okumaliriza nga buli omu alaba ekiseera kiggwayo naddala abakandidenti be basinze okuleeta obuzibu obwo okuleeta abantu muki okubayiwa nga balaba abantu be bagenda kusigalira mu kaseera k'akamyufu abandi badde balina okumusimba mu mugongo nga te teberegestalinga nekireetawo obutabanguko. Nezino ennaku ebbiri ze bongeddemu in fact era ntono abantu bakyaliyo bangi aba NRM bangi lwakuba nti abamu babadde beekweka nga tebaagala kuvaayo naye kati ekirungi tugezezzaako okukola omulimu ne tubalaga nti NRM yeri mu nsi naye erina okuvaayo nga NRM abantu tubalina mu butuufu bwawo era singa babawo akadde akamala bibadde kijjana kubalagira wano mu registration nti NRM abantu weebali n'abayingira weebali kibadde kijja tulaga ennamba nti naffe tulina ki ennamba. Nezino ennaku ebbiri tezimala bulungi abantu bakyali bangi tannaako registeringa babawo akadde akamala ne weba wiiki omuntu bwe yeteekateeka namanya nti nkyayinayo ennaku tasobola kukola fujjo nga atamanyi ne nkyayina okugenda n'oluli ayina okugenda n'oluli ayina okugenda taba lwaki bajja ne beeyiwa obweyiyi ne bakola fujjo nga balaba nti ennaku ziweddeyo naye babawo ekiseera ekimala tebasobola kukola fujjo ebyo. Omulaba Soul TV tukyali maaso tugenda maaso n'enteekateeka eno ey'okwongeza ennaku ez'okulonda oba ez'okuwandiisa bannaffe aba yero endaga yero bannaffe aba NRM bayongezeeyo paka olunaku olw'enkya naye tuddako ewaffe munnaffe Tunamasiko twalabye mu bitundu eby'emakindye nga mugenda mukonkona mukonkonyi ku nnyumba z'abantu mubabuuza oliwo NRM oneewandiisa kino tekiraga nti pawa erabika nga y'amaanyi mu kibuga naddala mu Makindye division eyo gye twasobodde okulabika nga tulondoola ennaku zino ennya zonna twali tulaba nga tutuuka tewali bantu bawandiisa naye nga mugamba mulina abawagizi naye nga mugenda mukonkona mukonkonyi ku nnyumba z'abantu waba nebegatta ku kibiina kyammwe ekya NRM. Ekintu ekyo kyoyogera okukonkona ku mayumba era abantu tulina okubajukiza mulimu abakola ne bavaayo ekiro tulina okubajukizaako ffe ng'abalenzi abato tuyitaayitamu nga tumugamba wacekinzeemu kuba tumanya abantu baffe ate n'ekirala n'abapya nabo tubaagala naye okukonkona si kibi muntu bw'oba omujukiza ku kintu kyalina okukolako naye nga bw'otunula mu regisita abantu nga bwe bewandiikisa n'abapya be tufunye abeegaseeko kikulagira ddala mbu NRM erina abantu wabula ate People Power yali yateekawo embeera nga bw'omanya effujjo lyayo nga teyagala muntu aveeyo nga yeeraze nti wa movement ate ekyo kintu kibi nnyo tukivumirira kati okwambala uniform eno katugeze gyenimu eya yero mutawuni abaana saizi zaffe bakiraba ng'ekive neffe tukijjeewo tuzambala netutambula mu tawuni tetumanyi lwaki tebatuwadde embe gyaffe so bwe tuba tutambudde nga tulina be tujjukiza si kibi. Gwe endaba eyiyo ebikonge bya NRM bigenda maaso nga bibavaako tulabeka nti Lieutenant General Tumukunde abavuddeko aleka nga yala kwesimbawo kino kigenda ku nnafu ya NRM bwe tulaba nga big shots zitandise okuva mu kibiina okulabeka nga zaagala kuyimirira baga democracy golaba democracy mwali mu kibiina. Omanyi ekintu ekyo kiragira ddala Museveni eddembe gye yaleeta kati abantu beyakola nabo bwe baba bamuvaako ng'abaleka nga bavuganya ffe kitongera obugumu n'okutulaga nti ensi yaffe eri mu democracy lwansonga abantu abamuvuddeko bangi ate akalulu ke kagenda okulamula tetugenda kutwala buyinza bwa force naye agenda kugendayo naye akunga abantu be tugende mu kabokisi kagenda kulamula naye nga kyoba ojjukira bantu bangi bw'oba ojjukira bulungi abamuvuddeko President Museveni nga baali bakozeeko naye kugeza nga Mwami Mbabazi nga Mwami Besigye ngenda kubamenya amanya abantu abo babadde bankizo ku side ye naye bwe tutuuka mu kalulu manifesto ye yeeyimirira omuntu kusinzira bye baagala okukolera abantu n'abantu bye babasuubiramu
so n'olwekyo baze nga bamuvuganya naye nga tubasinga so noono talina kyaja kutukosa yadde n'ekimu nga tuwumbawumba abukenya akasembayo gwe mokkiriza nti people power y'amaanyi nyere bataddeko ekifuba mu Kampala ne Uganda n'okutwaliza wamu yeekyezo sijja kiwakanya people power badde zenga y'amaanyi naye mu kaseera kano egenda enafuwa mu ntandikwa amaanyi ge yajja nayo oba n'omuliro gwe yajja nayo tugezeza kugenda nga tugusala era people power mu kuvaayo ku bimu ebyatugisaayo gyekyo olw'ensonga mu kujjayo yero power okujja okuyimirirawo ku lw'omuntu wa wansi n'ekyo ky'okuba nga people power yali y'amaanyi nnyo nakyo twakifokasingako ne tulaba nti nakyo kireese obuzibu olw'ensonga abantu bagenda ne bawulira nti kyengi bobi ne balaba nga abamu tebamanyi na kigendererwa kya mubaka oyo kikyategeeza olwaki ayagala okujja mu bukulembeze ne bagenda lwa kinyumu tugabaga nti gundi agenze naye n'akola ki n'agenda nga tamanyi na bigendererwa tamanyi kiki kirimu n'agala kukyusa bukyusa n'agendera lwaki lw'ekinyumu kati ffe ne tuvaayo tujje tubasomese omulimu gwaffe ogubadde ogusinga obukulu ennyo kusomesa nga Europower ku kawansi ground kusomesa bantu enteekateeka za gavumenti biki byekola basobola giganyulwamu batya baleme kugenda nga beekalakasa kugenda nga bawaga buwazi so tugenze nga tusomesa nnyo tusobodde okuba nga tukakkanya amaanyi ga people power era essaawa zino people power tekyalina nnyo maanyi g'amaanyi era tukoze omulimu gw'amaanyi okugyayo bavubuka bannaffe ne tubalaga ekituufu ne tubabuulira Pulezidenti Museveni ki kyakoze mu ggwanga NRM ki kyeyambye eggwanga ki kyegenza okuzzaako na biki byesobola okuyamba muyisobola kuyita mu nteekateeka ky'okubanga muganyibwa mu gavumenti kituyambyeko nnyo okusika abantu bangi ne tubakomyawo era kati essaawa zino kizibu abavubuka batono enamba tekyali y'amaanyi ng'eyaluli n'okuwaga okubeera nga baleekanaleekana byonna twabisala era kati ensi tusobola okutambula nga tuli mu mirembe n'abavubuka abasinga bagenze bazibuka amaaso ne bategeera nti olina kukola kino olina kukola bwoti n'oganyulwa mu gavumenti si bya kwekalakasa kugenda ng'oleekana buleekanyi kyaliwo mu ntandikwa nga y'amaanyi naye kati tekyali y'amaanyi tugikutteko era nga ate tusuubira okuba nga tugenda kuginafuyiza ddala bwe tunaatuukira okutuukira mu kalulu NRM ejja kuba nga yeri ku ntiko ono abadde munaffe tuna Masiko Paulson ane munaffe Kenya Abdu ono ye treasurer wa people Yellow Power ate ono munaffe ye vice chairman owa Yellow Power esinde kigenda maaso kubanga kinoonyeza President Museveni ne NRM mu bululu n'obuwagizi mu kibuga n'okwetolola eggwanga tugenda kubanga tusukka wano olwaleero mbali ne Eric Sebalamu katudde munaffe mu studio ate babeere nga bagenda mu maaso yanza nnyo mbeere bulungi abawulidde aba Yellow Power ekibuga bagamba nti people power yabadde ekibalyako nabo obukole babukozesezza ate bazze mbasimbi amakanda power tujja kuba nga tugiwulira nnyo naye mwami Sesanga ne Salute Power nayo gyeri Salute Power saala twakirala kyonna Salute Power fukamira wansi and you petition God Almighty obadde nakyo mbuuza ate Katonda omupetitioninga ki omuvunaana kyo mubanja ki Katonda ekisinde kya people power nga kibasattiza anti kati kigeze ku coronavirus nti asatiza ensi yonna naye waliwo precautions zisobola okuyitamu okwewala coronavirus bw'oba tosobodde kumwewala ng'omufunye waliwo embeera emujjanjaba kati bo bakilaiminga people power naye naffe tugamba nti we are the people in power so kati bo amaanyi gaabwe simanyi gye bagajje simanyiwa kuba NRM gye mpagira yatandikira mu nsiko neyita mugerirawo ya myaka 5 bwe baali bayingira mu nsiko ekinene nnyo ndoza balina emmundu 27 naye tebagendayo na nsawo za byakulya abantu be babawanga emmere wadde kulya za ssente tebazirina nazo tebazirina kakati awatali people power baluwangula lutya g'emaanyi g'abantu agabawanguza okuva olwo ne bakola ssemateeka nti buli myaka 5 Uganda ejja kwetabanga mu kalulu era 96 akalulu kaaliwo nze inaayitawo ku maanyi gaki maanyi g'abantu we tujjidde wonna nakakati tugenda okwongera okubalaga n'okuba proving nti we are the original people power wano we tugenda tujja kubanga tukwongerayo nnyo eyo tuli kwewandiisa abantu balina eŋŋambo ezigenda ziyitaayita nasanze munne nga atuziza banne emabula bagamba enkalala kyemulaba nga abantu tebagenzeeyo size enkalala kati enkalala z'abalonzi entuufu zezino ezigenda mu maaso mweteeke ku nkalala za movement bwe mutazibeereko temujja kulonda
nakyogedde luli nenkireka nga kiri mu bba kyehanginga kanalaza omuntu bwe neewandiisa nga eza gavumenti bwe zabeerawo nali Nairobi kati naakadda waliwo kachansi yonna mmwe ng'aba movement abali mu kintu kino abakyetise okutwala enkalala ng'okigumiza ekyo mu electoral commission nemugigamba tuterekawo amanga bwe mba ntegedde bulungi nti okuyingira ku register ya EC nga mpise mugundi eno omuntu ayinza okuyita mweno process egenda maaso nayeesogere wa mwami byabakama abantu bweboogera Federaika ayagala nnyo ebyononese ng'okigumiza ekyo kati yuko bwenti amazzi katono ekisookera ddala ababadde bawandiisa batunyonyodde nti endaga yere egenda kuba electronic ng'eringa ng'endaga muntu nga bw'ogiraba tobagiteekamu wali eri bakulaba wenna okitegeera abamu abawandiisa abantu oba tolina ndaga muntu bakugoba ogenda tebakuwandiisa akisoko kijewo okkiriza okwewandiisa nga olina endaga muntu oba tokkirizibwa kwewandiisa essaawa eno okkirizibwa bwe mba manyi niini mu mutwe bw'oba ogimanyi endaga muntu ekigendererwa kyayo kyakuggyako niini namba abantu abamu munaye Katonda yabakotogeramu yerabira n'ennaku ze yazaalibwa so nga twagala data yennyini ali ku national ID twagalako date of birth emyaka gy'omuntu ne niini namba byebyo byokka tewali kirala mpozi okulimbulula ekirimbo oba siyaasa atambula nti yayogedde ekyo ye mulabe wa NRM namba emu kubanga NRM ekibiina ky'empagira ekiri mu buyinza era kigoberera amateeka era ekivunaanyizibwa ku electoral commission kyateekawo electoral commission yateekawo road map yaayo exercise gye tulimu ng'ekibiina electoral commission yagimaliriza dda kakati njagala ombuulire nzize wano mpandiise Fedde ne Senkubuge mbatutteyo kati nze ng'owa NRM ngenda kumanya nti bano tebeetaba mu nkalala ziri eza electoral commission nti era bateeka eri so okwo kulimba naye propaganda ffe gwe tusinze okutambulirako bwe kiba nti kya propaganda ffe tumusinza kakati oli bw'avaayo okuba akatwa ngaako kaba katwa but we have the solution kwe kulimbulula ensi so nsinzidde wano ku Salt TV okutegeeza eggwanga nti obwo bulimba enkalala ze tulimu za NRM ng'ekibiina tezirina we zikwataganira na electoral commission eya mwami byabakama zikwatagana na electoral commission eya mwami Tanga Odoi nkowoola kansookere ddala okukowoola banna zone 4 eya Mutungo nziremu nkowoole bannamutungo mwenna bannakawa bannanakampala wamu ne bannayuganda mwenna abawagizi ba NRM n'abo abalaba nga balina bye basubwa okubeera nga tebali mu NRM nkowoola namwe mukulu Senkubuge nkowoola wamu ne nnyabo Fedde mujje mwetabe mujje muyingire ekibiina bwe kiba nga bwe musinziza wano ogamba nti mugenda wa Pastor Alogias Bugingo Kananirandi NRM ye Kananirandi y'ebyobufuzi wano mu Uganda so mbakowoola mujje mwetabe mu nkalala kubanga ojja kwagala okunonda Fedde gwe munnamutungo nga LC5 kansala wa Mutungo nga bambi omukisa gwayingira mu register gwakusuba gobeere walingo yayana kale singa mbaddemu bampanguza akalulu kamu nga kekandibadde akako so mujje muyingire mu register za NRM kubanga ekyamazima tetugenda kwongerayo tukoma nca muggweeyo mwenna mujje nja kwebaza Secretary General Mchala Justin Kasule Lumumba above all nebaze nambeemu retired Dr. General Yoweri Kaguta Museveni olw'ebirundi byosobodde okukolera eggwanga olwa sacrifice kubanga obukulembeze ku sacrificinga ebimu twali tetubimanyi naye twesanze nga tubitegedde nga tubiyize kwewaayo kubanga Fed office obudde obugamba nti kampumulemu nzijeko n'essimu President Museveni tafuna budde buwumula ebbanga lyonna obulamu bwe yabudedicatingira bannayuganda so mbasaba nenkowoola nentegeeza liivu ziri zateeka compulsory President Museveni afuna ddi ku liivu era ye tagifuna yakugamba nti ne bw'ava e Kampala ng'agenze lwakitulo okuwummulamu era abayirayo bagenda okuzisinga abaayo ne bamiitinga kakati gwe ne weesanga nti oli handicraft already naye lwakuweereza ggwanga mbadde ninakenerabidde katono mwami Kifuba yawamba gundi Buchaman Mwami Kifuba okuwamba Buchaman sikitegeera naye nze kyemanyi nti Buchaman ne Kifuba bonna bamobiliza baaki ba NRM ekyo tekigenda baleetera kufiirwa bululu ffe tetulina kyetufiirwa kubanga gwe bw'ogenda tuleeta Senkubuge ekibiina ekyaffe enzigi nzigule
sijja ngampitira ko nkuwa kyakulabirako nti fedde wagenda tujja kuzawo senkubuge nsibula abalabi ba Salt TV ngate munzikirize nebaze ku chairman wa NRM wa Nakawa omwami alinaitwe Nicholas nebaze ku mulongo babiri Emi Jemima Katende oyo nga ye coordinator wa Office of National Chairman e Nakawa era alindiridde okulayira ku bwa ssentebe bwa NRM e Nakawa mbategeeza abana Nakawa nti wendi era nzija nga kansala wa Lord Kansala owa LC5 mu Nakawa 3 je tuyita Nakawa 3 kati mu new demarcations za EC eyonga gwe muluka gwa mutungo ebyalo 13 Lord Kansala kirizo tugenda mu KCC ngenda mu KCC walonda abu walonda gundi obate bichaga sebi abu choba omukulu yani speaker oli ku speaker Kawalya Abubeka Kawalya yasi abu Kawalya walonda abu walonda yawangulira muyoza ngo omusiramu naye ga NRM twawanguza deputy Brohani Byarohanga however ntine mukulu Kawalya aliko contribution ya finga tetukiriza kufiirwa mikono njagala kubebaza okubanga mutambudde naffe olunaku olwaleero ekirwadde ki COVID-19 coronavirus gyekiri buvunaanyizibwa bwe okunaaba mu ngalo abasirikale abakuma ku miryango baleme bagoba bugobi we twogerera kaakano pulezidenti wa America Donald Trump asayininze 8.3 billion zino zigenda kubanga ziteekebwa wali eri wabbali okuyambako okuteeka ssente mu buli muntu yenna agamba nti azudde eddagala erisobola okuwonya ekirwadde kino mu Bungereza eyo kakati ate gavumenti yo esazeewo okutandika okuwola ssente bana business zireme kubava mu ngalo economy basigale nga bagikutte mu ngalo zaabwe n'olwekyo buvunaanyizibwa bwo okukola ky'oteekeddwa okukola naye nga byonna teweerabira kusaba Mukama Katonda y'ayinza byonna era ajja kutubeera. Okay, oweewo tomutumire ntumira ku mukyala wange omugeye Nanfuka Shari wa Kasule omu bwati era kansala w'omuluka gw'emutungo wano ow'abakyala ntumireko ku mukulu Faizo Youth Camp e Makindye webala omulimu omulungi gwokola mu ghetto nebaze ne ku mama Nakyobe nti tusobodde okukwasaganya n'okuyamba ku baana abavubuka abali ku zero bo abali balowooza nti bambi ensi yakoma ate nga bategeezebwa nti President Museveni ye mubinyo n'okusinga sitaani naye olwaleero bamusinza businza olw'okuba nti twateekawo layini eyo era nti omukululu gubeerawo omukululu oguyunga President Museveni direct n'abantu munabyafuzi batandika okwogera atayinza kulekeraawo era sijja mumukiriza kugenda mu maaso tugamba mbadde balabi balungi nnyo nebaza nange aba movement kubanga eyo wiiki ebirango babireeta wano tugamba zino enaku ebbiri ate temuleese birango ate waliwo okulanga okusinga sente birango byongere tulange olunaku olwaleero n'olunaku olw'enkya kubanga munnange awo naffe tusobole okubeerawo kubanga ate bino bya ndola kkiriza byabaffe tule mu buyinza sijja kukkiriza kambeebazeko